tiano mikwano jange abasidi omusisi ziri nya lyange tuli wano tuiga kogera lulimi luzungu lero lunaku lwa nkaga musanvu. This is the seventh day of learn English yiga oluzungu luno nno lunaku lwa makumi nkaga musanvu nga tuiga okwogera olulimi oluzungu eyakatwegatako olunaku olwaleero comment comment ngenda kuteekawo comment eriko link ina video zonna bw'oba link comment ogirabye jangu ku WhatsApp namba y'essimu ya screen nja kubanga kuwa link ina video zonna gwe jangu ngambe nsaba ku link ya video zonna sigisasuza yabwerere nga njikuwange kukomya ku YouTube ng'olaba video zonna zonna bukyatwatandika kale olunaku olwaleero njagala tusome n'ennaku eziddako onewo kuba mwezi mulamba tugenda kubanga tusoma ku bintu bu sentence oba obugambo bw'oluzungu obusinga okugasa useful useful English what and are useful English words and sentences. Wano, tukena kubanga. Obuzibu kati wano YouTube wenge jetu nintino tetisome no baku WhatsApp nti mkola gana. Oba mpuliziganya no mtu ulirunaku. Olumu chinzi waya mkatibia nisome sa ku WhatsApp mayanga ku YouTube wepisele bisinga bibera jenu. Tuino kuno nyamu, no nyeje midamanga umutune waba video yeno jaso kedeko. Aina chasubulu kufaunga izemu. Sili ambuga amati. Ngawe tuwa asoma luli. Ngawe tuwa asoma luli. Echo tutena chikola kwa WhatsApp. Kufaunga mbeira na bulinaku. Bulinaku mbeira nkusomesa. Ate tuweda tuulizika. Nega mba. Luli tuwa kole chendi wechiti. Na hini da. Techa kola. Lelo tugateko kano tugateko. Na eku YouTube wa neda. Bulinaku ndeta ye chidwe chenja uchempuli nanti newo wanga video wato tambla kutamzi na ujigu wako ujajiva kongo inawe kantu koruzungo koize echinjo keza mulimi Oluganda kubanga sume saba na Uganda ato ulimi Oluganda luwase seda nyo mumbela emoko bandala so okupo unakuruwa lero unakuruwa kaka mumisambu nena kwezenka kaka mumekezi dakozo na tugenda kubanga tusoma ebigambo useful English words and sentences ebigambo by'olulimi oluzungu ebirungi ebigambo ebirina amakulu ebigambo ebirina kye bisobola okuyamba singa obaako w'olaze n'oba tomanyi nnyo oluzungu nga esobola okutaasibwa mu mbeera emu oba endala mu mukwano gwange so ngenda kubanga nkola sentences ate sentences nga zennyini nzikutula ne tubaako bwe tuyigamu muzo bwe tutyo bwe tutyo bwe tutyo kankoleka please wait for me please wait for me please wait for me omanchi no chitegeza bambi bambi nidako bambi nidako please wait for me katika nukasete siwe kati kasi mwono tu yambe wanji mwono mwono kuboli kubasto noka please wait for me bambi nidako bambi nide kukwano techiriko techiri mtu ogamba bantu banje obo mukino chikola wona please wait for me ne obo ogamba banje bambi munide ko please wait for me bambi munide ko please wait for me bambi nindako nti eno sentence ekola byona watch tekira eno sentence ekola byona please wait for me ogamba omu ne obo abanji ekirala mweno sentence ye nyini tugenda kujama akagamba akalala kana akagamba please obadde okimanyi konga kokakola sentence y'oluzungu ejude
Please. Kanakagambo please kakegenza abantu. Kategeza abantu. Wabula mu lulimi oluzungu tushoboloka kwese wantu wangi. Madamu ayinza okuba akutabukidde akuba empi. Asobola nga madamu please. Kekano ke tusinga okwesa bambi munange nyamba. Bambi munange tokikola. Bambi nkwegayiridde. Bambi. So ke kagambo kano please. Ne muluzungu kasigala kakola ekintu kyekimu. Bwobanga mu Luganda ngotera kugamba ni bambi ba. Then in English it is please don't. Bambi tochikola. So akagambo please tushoboloka kozisa wanji nyo. Tukakozisa mukwetonda. Tukakozisa mukusaba requesting for something. Mwene chitu chosaba omuntu. So ngam please give it to me. Bambi chimpe. Three. Please. Give it to me. Bambi. Bambi, chimpe. Please, give it to me. Bambi, chimpe. I will not have saba. Era kagambo ke kam please tshoro gamba. Please forgive me. Please forgive me. Echikunwanti. Bambi. Nsonywa. Please forgive me. Bambi nsonywa. Oba kitegera kyegenda maaso nokuba nti nno nkunyonyola mukwano gwange nti akagambo kano please kalina amaanyi mangi ne oba okwogedde kokka omuntu tugezazze nga kambwale ne tufunga please asobola okukakkanamuko kubanga obaŋŋamu oba toyogedde bingi omanyi tunoonyayo ebintu nga tojja kwogera bingi mu luzungu wabula ojja communicatinga. Oluzungu lulimi ng'Oluganda tulukozesa kuba nti twogerezeganya kubanga tuwuliziganya n'abantu mu mbeera emu oba ena. So omuntu ayinza okugeddaddaddde don't talk to me gadada nga please kimala tolulabanga olinga ayagala kuyita onaga please bambi nti ne waba kulaze bulazi action osobola okukola ki okwesega n'obeera nti weyongera so ke kagamba ako please kategeeza bambi. Atenga kalina amakulu manji. Dala mkwano kwa imupera imukoba dala. Should I use this blackboard? Okay. Kali, katukende maso. Aha, tukole yu kasende sakalala. Katukwalibade kukole la yu kasende sine kukole la ka please. Katukwale wakalala kengendo kukola. Akakuru nyo, kagamu kakuru nyo. Muluzungu. Rabula ngena soka sentence emu, then tujja ngena tufuna endala nga zizo. One, I am still combing my hair. I am still combing my hair. Echikunwati. Nchasa nilida. Mbili zangi. Wakua nusawu denyo. Nchasa nilida. Mbili zangi. I'm still combing my hair. So, wabangu ine chitu chochari mkukola. Muluzungu, tukola chini. Kani. I am still. Noga take chikoba chochari mkukola. Ncha anaba. Ncha aliambele. Ncha atangula. Ncha ayoza. Ncha akuba. Ncha asabuwa. Taku, if you're not, you know, I am still. Noga take chochari mkukola.
kukola. Tukoleyo ka sentence akalala. I am still bathing. Nchanaba. Bobango ne chitucho chari mkukola mzimu tukamba. I am still no take away chitucho chari mkukola. I am still walking. Nchatambula. I am still revising. Chari mkusoma. I am still learning. Nchari mkuyiga. Odia kubuza. Did you learn English? Waigo luzungu wa? Nungama, I'm still learning. Ostegeda. I am still doing this. I am still doing that. Nchakola chino. Nchari mkola chidi. I am still. Kanangagambo, I kategeza nze. I am. Still. Nchak. Kagamba kalaganti ne chitu chichari mkugenda mumaso mumbera emungo baindara. No gambo mwensubida tuina ya kantu wakato natumunuke tuinzo kubanga tuizemo na kuralido. Gwagama ntiebya YouTube bida kasija bisogula. Nandye tazi okusoma na we ku WhatsApp. Te wali mzimu. Enamba yange. Iyo kushikunja ku WhatsApp tubirenga. Tusoma soma mu. Atenze mbeda online 24/7. Monday to Sunday. Abasidi omsuzuzi. Elinya lyange nawe bojja ku WhatsApp osoka kumbuni anti yenze gundi netuogezi gani mukama bakumbi mugira mbayo mweraba.